Yes, all right. Yes, all right. Oli ku Yugi Update TV kusinzira okubanga otuwuliriza gwagala otweyungako ekyokukola okimanyi bulungi nnyo kukirira bukiriza wali wansi waliwo ekigambo subscribe okikoneko. Kakati amagye g'eggwanga erya DRC galabika okubanga gafundiziddwa oluvannyuma lwa drones ez'eggwanga erya Rwanda okukubibwa mu Democratic Republic of Congo. Zibadde zinoonyayo ki? Zibadde zisaalimba nga zinoonya ki? Tetumanyi. Wabula bulijja gyatugamba era ng'agenda mu maaso n'okwekunkumulako ebisooto ng'agamba nti ye bamusiba bbule, bamutimba bbule. Ye si yagenda mu maaso n'okubaakinga abayeekera ba M23. Kakati drones ebbiri ze zaakubiddwa mu Democratic Republic of Congo. Naye nga kigambibwa information efuluma nti zino za ggwanga erya Rwanda. Kakati no munda mu DRC, Democratic Republic of Congo, abagenda maaso n'oku-experiencinga escalation omuli conflicts ez'amaanyi. Kigambibwa balipotinze drones wazinda babbiri nga zigenda maaso n'okuinvolvinga mu activity ezigenda maaso nga zikolebwa eggwanga erya Rwanda, nga zikolebwa amagye g'eggwanga aga Rwanda, Rwanda Defence Force, saako n'abayeekera ba M23. Era zino tebazibandaazizza ne bagenda maaso ne baziraga ekyafaayo gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nagambye oli ku Yugi Update TV kosinzidde okubanga otuwuliriza. Nkugambye ekiri ku munywanyi wammwe Paul Kagame asiba bikutuka. Yasobeddwa dda ewaka ne mu kibira. Lwaki nkugamba ebigambo bino? Ne waakola atya nawaagezaako ennyo okufundiriza okulaba ng'awamba ebitundutundu. Ekyamazima kiri nti amagye g'eggwanga erya DRC ennaku zino malalamukko. Kakati lwaki mulina okweraliikirirako ku Paul Kagame? Ensonga ze ngenda okuteeka ku mmeeza ze zino wammanga. Eno ng'ovudde ku international pressure gy'ayina ey'amawanga ag'ebweru, ayina ne internal pressure yennyini eri mu ggwanga lye erya Rwanda. International pressure ki gye twogerako? Twogera ku economic crisis eri mu ggwanga erya Rwanda. Ate ng'eno economic pressure ereetebwawo international pressure. Jjukira bamusanctioninga ne bamuggyako foreign aids, obuyambi obwewabweru bwe yalinga afuna, omwali ebyenjigiriza, omwali ebyenkulaakulana, ebyenguudo, ebyobulamu. Twala tugende n'ebirala ebigenderako, ebyokwerinda. Byanafuya nnyo eggwanga erya Rwanda. Okwo kwokugenda kwosa n'okusanctioninga amagye gaabwe, saako n'okubagoba mu operations oba mu missions ezimu ez'ebitongole eby'amaanyi mu international units ez'amaanyi. Kati ndowooza olaba pressure eyo gye tuyita international pressure. Kati we tuva ku international pressure ne tudda ku internal pressure. Amagye gebanza okugobebwa tegakyayingiza, kitegeeza gayina okusasulwa nga gasinzirira ku ggwanga erya Rwanda. Kati eyo internal pressure naye egenda mu maaso n'okubeera nga emufuukira akayinja mu ngatto musajja mukulu no Paul Kagame. Kati ng'ovudde ku internal pressure, waliwo ate bwe twandiyise busaabu pressure. Busaabu pressure bwe buliwa nti eno nga bagenda mu maaso n'omugoba mu bitundu bye yali alowooza nti awambye awajja kusiisirawo era akwataganye n'abayeekera ba M23 mu Democratic Republic of Congo. Kati no byakyuseemu, bagenda mu maaso n'omugobaganya, bamukubira equipments ze. Kyokka eno tuwuliddeko nti mutabani wa Habyarimana eyaliko omukulembeze w'eggwanga erya Rwanda eyafa mu 1994 mu Rwanda genocide yakomyewo ali mu Kinshasa asiisidde. We bagamba nti nali mu Kinshasa, golowooza ki ekibaayo? Kitegeeza nti akwataganye naani? Ne Felix Kid, kubanga gavumenti ye etula mu Kinshasa. Era nga Habyarimana agamba
mwetegefu okukomawo okwezza obukulembeze bwa kitaawe okutwala bannansi ba Rwanda mu maaso. Kati kasaabu pressure kagenda mu maaso n'okumunyiga. Kati ng'ovudde awo kyokka eno abazungu nabo bagamba bazuukusizza omusango ogwaliwo mu 1994 ogwa Rwanda genocide. Bagamba Habyarimana yafa atya, omukulembeze w'egganga erya Rwanda. Ebiseera ebyo Paul Kagame yali akyali mu yeekera nga yina ekibinja oba akagurupu k'abayeekera kakulembera akagenda mu maaso kagambibwa nti ke kaakuba ennyonyi eyalimu Habyarimana ssaako n'omukulembeze w'eggwanga erya Burundi ssaako ne baministers abasinga bonna baafiiramu. Omusango bagenda ne bakola okunoonyeza mu mwaka gwali gwa 2023 was it ya ebyavaayo ne birumira ne bavaayo nga bagamba nti oba oli awo Paul Kagame si yenyigira mu kutta abantu bano. Kakati 2026 omusango gukomyewo ku mmeeza okunoonyeza kulaga nti Paul Kagame n'akabinja ke be bali emabega w'okkuba ennyonyi eno baagikuba miso nga n'ekigendera kyakutta mukulembeze w'eggwanga erya Rwanda bo bateekinge control. Omuzungu mulaba edduka asobola okubaakinga naye waakuvaamu nga takyalina interest gy'oli akuviiramu ddala n'ebyemabega bikomyawo. Era ensonga lwaki Kagame wamuwulidde ng'agamba sirina kyakkola bwe baba basazeewo kunkuba sanctions bazinkube. After all sina interest gye bali tebanyinamu interest kati baziina mu muntu mulala nnyo ate nga nange sirina kyakkola. Jjukira Trump yeekubako nnyo ku Paul Kagame ng'agaanye n'abeefuulira. Kakati kyonna Paul Kagame Trump kyakola ayagala kufunza Paul Kagame atuuke omujja ku ntebe. Ensinga enaagenda maaso n'okubanga ekyusa obukulembeze nga bamukyusa. Ebizibu ebiteebeegeka bakufunza ewaka ne mu kibira mu nsonda baba bakunyiga. Kati ye embeera egenda mu maaso eri Paul Kagame ow'e Rwanda. Embeera si nnungi gwe mukwano gwange ali eyampuliriza kino njagala nkikutegeeze. Naye ng'oli ku Yugi Update TV nyongera obbajjukiza embeera si nnungi. Kati bwe njogerera mu conflicts ezigenda mu maaso ng'ebyo byonna tubigasigasi ne tulaba musajja mukulu eno enyiike gy'alimu ne tulaba embeera gy'alimu. Kati ate ebifulumye nti drone ze zikubiddwa nga zigenda mu maaso n'okupaleetingirwa mu ggwanga erya DRC. Kigambibwa nti Congolese forces agamanyikiddwa nga ga FARDC gafulumiza lipooti nga galaga drones 2 ez'eggwanga erya Rwanda, drones 2 eza Rwanda Defence Force ze zikubiddwa mu South Kivu mu Mikenge area. Bino nno byabaddewo buli byetwogerako si byadda nnyo byabaddewo jjejjo ly'abalamu ng'ennaku z'omwezi 10. Bibaddewo ng'ennaku z'omwezi 10 drone z'abasajja ne ziteebwa ku ttaka mu mwaka guno gwennyini ogwa 2026. Drone zino DRC okutuuka ogenda mu maaso n'ozitagetinga eza Paul Kagame ne banywanyi baba M23 kijjuliddemu okubanga drone zino zibadde zitagetinga ebyokulwanyisa by'eggwanga ebya DRC ebitransportingibwa okuyingira ekibuga Kinshasa oba ebijjibwa mu kibuga Kinshasa nga bitwalibwa mu battlefield. Badde babitagetingisa na budronizi bwabwe buno ne babikuba ne babisaanyaawo olutalo ne lusobola okubeera nga lugenda maaso n'okunafuyizibwa ku sayidi ya ggwanga erya DRC. Kati Congo kye yakoze n'egamba omanyi naffe tugenda tagetinga abo abatagetinga ebyokulwanyisa byaffe. Era kye baakoze ne baswama mu Northern Kivu ne bagenda maaso n'okubeera nga baswama budronizi buno. Nkugambye oli ku Yugi Update TV gwe atannatweyungako gwagala otweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako. Abali mu diaspora nyongera obbatumirako
nabagamba nti guno omukutu gwaffe era sigana muntu n'omu kujja mu comment section n'ateekayo endowooza ye. Oli wa ddembe okuteekayo endowooza ye, oba oli wa kibiina ki oba owagira ki, ne basobola okugiraba, oba oli wa nkyukakyuka, oba oli mu bano abagenda mu maaso n'okujeeza abantu ffe tetufuddeeyo. Guno omukutu gwaffe ffenna, teekayo endowooza yo. Era nammwe nabagambye abaagala okukola advertisement, abaagala okulangira ku mukutu guno, genda mu comment section oteekeyo advertisement yo gy'oyagala okuteekayo abantu bajye gikuba abantu mu maaso bakuwagire, kubanga mu Uganda tetwagala kubeera selfish. Buli muntu kati kyonna kyonna ky'olina ky'osobola okukwata okukozesa okukwata ku munno ku mukono ky'oba okozesa, omugyewo mu buwonvu bw'aliko, kuba gavumenti yammwe eriko tegenda kusobola kubabbulula, eyongera bwongezi kubaziika. Gwe tunulira ebigenda mu maaso, tunulira amateeka amapya agayita, emisolo emipya egiyita, egy'ettaka, egy'ennyumba, teri agenda kubbulula munnansi mu Uganda eno okuggyako mmwe mwekka mulina kwekwata ku mukono ne muyambagana. Kati so omukutu weeguli, oba olina kyoyagala okulangako, naba bizinesi z'abantu batandise ozimenya ku makubo, obuyumba babusenze, abantu tebakyalina wakkola. Kati abantu bagujjudde n'ebyamaguzi byabwe mu maka gaabwe, ate ne mu maka bajja baagala basengula. Kakati nga tebannakusengula, kozesa chance eno, kozesa omukutu guno ogwa UG Update TV, jangu mu comment section bakube business. Tomanya baganda baffe bajja kuwagira, osobola n'okulekawo ennamba yaawo. Naye naffe tubategeeza nti abalinayo ka data ng'osobola otusulayo ka data nsonga nkulu nnyo. Osobola okujja mu comment section ye n'obaako k'otusuulamu, tekigaana. Konna konna tujja kuba nga tukusanyukira. Oli ku UG Update TV k'osinzidde okuba nga otuwuliriza, tukyeyongerayo. Mbadde mbagamba nti drones zino Flex Ekidi ofuna ekirowoozo kyo sitandiko zitagetinga oziswama, zibadde zimubazeeko emirembe, zibadde zimubuzizzaako embiibya, ng'olw'ensonga nti talinanga ekijja transportinga kujja byakulwanyisa okuva mu Kinshasa obiteeka mu battlefield mu Eastern Regions ewali obutabanguko. Kakati naye kyakoze kwe kutandika okuswama buno bu drone, era abuyisizza bubi. Tabuyisizza bulungi, abuyisizza bubi bu drones buno, era kigambibwa nti bu drones bubiri tebulutonze, naye badde bugezaako kooperatinga mirimu gyabo mu Democratic Republic of Congo. Bu drones buno nga bugenda mu maaso n'okubega n'okkuba ebimoloka bikululana ebitambuza ebyokulwanyisa. Njagala weerabireko ku ngeri Paul Kagame oba amagye g'eggwanga erya Rwanda saako n'abayeekera ba M23 engeri gye badde bategetingamu amagye g'eggwanga erya Congo nga bakozesa drones zino ez'obulabe. Njagala weetegereza akatambi n'oluvannyuma tweyongereyo. Kati embeera nga woogirabye nga Flex Ekidi talina kyayinza gikolera, olw'ensonga nti abasajja baadde bamaliridde nga buli byakulwanyisa ebigenda mu maaso n'okutransportingwa n'okutambuzibwa, abasajja bano babitagetinga ne babikolako bubi nnyo nga bye basobola. Kakati amawulire agavaayo lipooti eraga okuva mu FADC force nti drones bbiri ez'eggwanga erya Rwanda zimaze okuba nga ziteekebwa ku ttaka. Drones bbiri zimaze okuba nga zikola ki? Nga ziteekebwa ku ttaka. Tujjukire bulungi nnyo amagye g'eggwanga erya Congo nga gamaze okulipootinga drone eno,
twagala okujjukizaako emabega mu Goma strike ojjukire bulungi drone eyakolebwa ng'ennaku z'omwezi 11 mu mwaka guno gwennyini gwe tulimu mu kibuga Goma, era kigambibwa nti abantu 3 abafiira mu bulumbaganyi obwo. Okwo nga kussa ne UNICEF staff members era naye yafiiramu. Ripooti ng'egezaako okutangaaza okwenyigira kw'eggwanga erya Rwanda nga bagenda mu maaso n'okuba nga babaakinga force zino ez'abayeekera ba M23 basobole okuba nga batuusa ku bannansi b'eggwanga erya DRC obulumbaganyi n'obutujju. Era kino bakivumiridde ddala nnyo. Tujjukire ng'ennaku z'omwezi 2 March 2026 drones ez'ekika kya kamikaze zaakwatibwa ne zigenda ne zisindikibwa naye zaali z'abayeekera ba M23 naye zino kigambibwa nti za interceptingibwa zaalabibwa era ne zitagetingibwa ne zikubibwa mu Kisangani Bangoka International Airport. Zaali zigezaako kusalinkiriza kugenda kutuusa bulumbaganyi ku ggwanga erya DRC. Kakati bino ebijja byogerebwa retaliations. FADC otwogera ku FADC twogera ku magye g'eggwanga erya DRC. FADC drones ziripootingiddwa nga zikubiddwa nabo ezaabwe zikubwa naye kati bukyanga bazireeta drones amagye g'eggwanga erya DRC ge tuyita FADC galipootinze gye buvuddeko mwezi nga gumu emabega baguweze bakola obulumbaganyi nabo ku bayeekera bana ba M23 era okukakana ng'omu ku banene ku boogezi spokesperson Wire Ingoma w'ekabinja kana aka M23 okuliraana Lubaya mu February 2026 yali amaze okuba nga attibwa. So kikulaga amaanyi n'obuvumu eggwanga erya DRC we lituuse era kati Yoweri Kaguta Museveni ne Paul Kagame si bantu abayinza okutandika kati okwepankira ku Flex Ekidi n'okuyingira DRC mu ngeri gye baagala kubanga luli baali banyooma nnyo nga bakimanyi nti nno tebalina experience, tebalina bukugu, tebalina kwewolereza, tebalina bwewolerezo. Jjukira baali batwalibwa amagye gano, amagye g'eggwanga erya Rwanda n'amagye g'eggwanga ga Uganda nga gafuga eggwanga lya DRC olw'okuba nti batwalayo obuyambi, befuula batwalayo obuyambi. Oli ku UG Update CV gwe wuliriza. Newankubadde okutta spokesperson ono ow'akabinja kano akaba M23 ebitongole omuli ng'ekya United Nations baakirabanga kuno ku violatinga peace deal eyali egenda mu maaso n'okuba nga eteesiganyizibwa ku parties zino ebbiri bagende mu maaso n'okusizinga fire. Kino baalaba nga enkomerero yaakyo etuuse. Jjukira nti kuva mabega olutalo luno bukyanga lutandika, bukyanga bayeekera ba M23 bayingira DRC mu mwaka ogwa 2025 ne basalako ekibuga Goma, ne basalako Bukavu, Buvuma, ebbanga libadde lyetoolodde ng'abantu bagenda mu maaso n'okubeera nga bafuluma ebitundu ebyo byonna Northern Kivu, Eastern DRC ng'olutalo lutabuse. Abayeekera newankubadde bagezaako okugumya abantu nti babeetaaga, tebasobola kulwana nga tebaliiwo, babeetaaga era ekigendererwa kyabwe si kyakutta bantu wabula ekigendererwa kyabwe kyakweddiza ddembe lyabwe na kufuna bwogerero, justice mu ggwanga lyabwe. Kaakati ebyo ng'obitadde ku bbali
nga bagenda mu maaso n'okuba nga bavaayo nga boolesa eryanya ettitirivu. Ebitongole ebigatta amawanga ga East Africa omuli ekya East African Community saako n'ekya South African Development Community omuli amawanga agegattira mu kibiina ekyo gaasalawo gategeke summities olutuula olw'okusizinga faayo olwo olw'okukkaanya. Naye mu ntuula zino zibaakolanga Fresh Sekiri teyalinnyangayo, yagamba nti osaagira ku gwali osaagiddeko evviiviimira likoma ku munyango. Ate akutemyako taba wambazzi, yagamba tagenda kukiika wabula ajja kubeerako virtually ng'akiika. Lwaki? Yali teyeesiga bantu bano bye yali azze okuteesezaamu. Jjukira mwalimu Paul Kagame, mwalimu Yoweri Kaguta Museveni, mwalimu n'abakulembeze abalala bangi nnyo. Abakulembeze aba Tanzania nabo baalimu. Owa South Africa teyalutumira mwana Ramaphosa. Kakati kino Felix Sekiri nange ne weeyinandibaddeyo esande linnyeeyo. Abasajja be bagenda mu maaso n'okukujuganya ate bakuyise mutuule ku mmeeza y'emu. Gulooza yandibavuddeyo ng'akyali mulamu nga we yagenze. Kakati samiti zonna zibaatuula yatula mu kibuga Dar es Salaam teyavaamu kibala yadde, era abayeekera ne bagamba byonna byonna bye musazeewo tubiwulidde, niye ekintu kyonna oba ensonga yonna gye musazeewo nga teri muyeekera wa M23 eyo tetugibala era temutawaana. Bino byali bigambo by'abayeekera bano aba M23. Kakati tulaba nga samiti ez'amaanyi ez'enjawulo zizze zigenda maaso n'okutuula ba mediators bakoze ekikosoboka babatutteko mu kkata basobole okuba nga bateeseganya bawithdrawinge baddizibwe baddeyo mirembe gyabwe. Kati zigenda zireeta America weraba nga eyo bitabanguse n'ayingira onaga this is the opportunity n'agamba ayagala kulaba nga buli kimu kiwedde. Takyayagala entalo mu Democratic Republic of Congo, naye nga bano bagamba decades of decades bazze bali mu ntalo. Bino we yabirabye n'asindikayo ba mercenaries, n'asindikayo ba muntu nsolo bagende baswaggule abayeekera bano aba M23 olw'ensonga nti accords zonna zonna ze baali bakoze summities zaali ziremeddwa. Ne ggwanga erya US lyagezaako, Donald Trump yagezaako tuuza bano bonsatule bakkaanye ku kyekiyinza okukolebwa, ne balaga nti nno weekirira bakkiriza, naye ebbanga lyetooloddewo ttono bugenza owulira ng'ate bano kabwanango. Olw'ensonga nti yo muyeekera wa M23 agenda mu maaso n'okukokobesa olutalo, tetumulabako, tulina netumulabako wonna wonna ng'akiise mu samiti ezo. Lwaki tebaagala kukiikayo? Nagambye oli ku Yugi Update Civic Sinziro banga otuwuliriza. Kakati oluvannyuma lw'okukola samiti zonna zonna ne zigaana, Museveni Donald Trump n'abayita n'abatuuza ku mmeeza ne babanga abakkaanya nga ti America ng'ayagala kyayagala okukola kuteekayo factories saako n'okuba ng'ayiwa equipments ezigenda okugenda mu maaso n'okuyambako ku extractions eziyinza okugenda mu maaso mu ggwanga erya DRC. Era nga bagamba okukomekereza olutalo luno kirina kye tujja otuyambako n'eggwanga oba oliawo liyinza okuba nga liva mu kwennyolula olw'ensonga nti ebikolwa bye babanja ebisinga biri mu Democratic Republic of Congo. Kati ensonga lwaki olaba abasajja balwanira DRC nti yali yange yaliyo, yali yooli yali yange. Kati ye mwami Yoweri Kaguta Museveni asirise kubanga akimanyi mbigenda mu maaso, tasobola kuggyayo mutwe kubanga abiinamu enkizi y'amaanyi. Nkugambye abiinamu enkizi y'amaanyi, era kijja kubeera kizibu nnyo eri Donald Trump okubanga alowooza nti agenda kuyita Paul Kagame ekoowe Rwanda nga abayeekera bano aba M23
tabakowodde kutuula nabo ku mmeeza y'emu kubanga bo bateekawo embeera eraga nti nno bantu tebali bombiriri. Paul Kagame ali ku lwabwe nabo bali ku lwabwe. Kati ku mmeeza ekunakunaatula kitegeeza kulina otutuulako abantu bana of which ekitannaba kubanga kikolebwa. Nkugambye oli ku Yugi Update TV kw'osinzidde obba ng'otuwuliriza. Ate nga tewali kwekwasa zino drone ezikubiddwa enkakasa za ggwanga lya Rwanda tewali wayinza kyewakaniramu. Kakati takyekweka okuva abasajja bamutaddeko envumbo ate nga bamulumiriza alaba talina kyasigalidde kwekweka buli kimu akikubawo mu lwatu. Yuzi wano yali mu interview nga bagezaako mubuuzaabuuza kajojjojo w'ebibuuzo ku nsonga za Harimana okufiira mu nnyonyi nga bamubuuza gwe yali kiri emabega n'agenda mu maaso n'okyega ng'agamba naye nze tebinkwatako kubanga nange singa nze yafa Harimana yandibadde tateekinga care ku bulamu bwange naye bw'aba yafa kyali kigwanidde kubanga twali mu lutalo. Ku lutalo boosuubirawo abagenda mu maaso n'okukola ki n'okufa. Naye ne bamugamba nti mediation zaali zituuse ez'okuteeseganya wakati wo ng'omuyeekera saako n'omukulembeze oba ne gavumenti. N'agamba unfortunately tekyasobola kubaawo awo Rwanda genocide n'ebaawo kubanga Paul Kagame yakimanya nti singa ateesa ne Habyarimana chance ey'okutwala obukulembeze beweddewo nga yina mufunviriza bufunviriza kumutta. Kyekyo ekyaliwo kakati embeera ng'egaze. Simpase omwana gy'ayina yandijjako Paul Kagame newankubadde atuukidde mu kiseeke mu Kinshasa eyo gy'agenda okuva ayite akomewo mu ggwanga erya Rwanda ateekinga over kubanga Paul Kagame abasajja tebakyamuyinamu interest, abasajja balinga abaamuzize. Embeera bwetyo yabunkenke gwe mukwano gwange ali eyampuliriza birungi si birungi bino ebintu bwe tubibagamba temulowooza nti no biba byakusaaga. Embeera yeeyo. Kati nkugambye drone za Paul Kagame bbiri zaakubiddwa kyokka eggwanga lye liri mu economic crisis kyokka eno abayeke ba M23 babagoba. Kati omuntu olabira ddala nga Paul Kagame tasigaza chance yadde n'emu. Njagala okulaga nti nno abatuusi buli ggwanga lye badde bagezaako okuyingiramu balese balikyankalanyizza era amawanga agalabuka edda gazze gabagoba nga gabagobaganya. Naye olw'okuba nti nno mwami Yoweri Kaguta Museveni banywanyi n'eggwanga erya Rwanda yabakkiriza basetolinge era byebuzi bannayuganda bye basanga ebyokuwambibwa amataka, kubba amataka, kuwamba nte, ebintu ebifanaganako bwe bityo. Njagala okujjukiza nti oli ku Yugi Update TV mukwano gwange gwagala otweyungako nagambye eddakirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere ng'otweyungako. Wabula ate gwe nagambye ayagala okwadvertisinga mukutu gwaffe ffenna teekawo kyolanga kisobole okubeera nga kirabikibwa. Ffe tetugaana naye bw'obanga kawogo otandise okakwata oba oli awo onoogamba bannange kaddata kaako. Nga bulijjo nga weeri enkola yange ogenda mu maaso n'okutumira ku bantu mmwe abajja mu comment section mmwe abakolera ddala ekintu eky'amaanyi ennyo okuteekayo endowooza yammwe. User RZ71H kwoli nnyo webale kubeerako. Ajala Silivia Dikke gwe kyenkana obeerako buli kanaku webale kunyiikirira webale omwoyo gw'eggwanga ogw'obutafa. Ono agambye thank you very much ssebo kutuweereza. Thank you very much ssebo kutuweereza ng'amawulire. Museveni and his evil son Muhoozi, his brother Salim Musale, they lying too much. They have planned to build Tutsi dynasty and they want to be link North Korea. Ekyo ndowooza tubaye tetukimanyi naye ndowooza mukiwulidde. Tuyibagamba oyo abadde Maria Najjuma. Maria Najjuma Mabachi. Webale kubeerako obubaka bwo butuuse. Nyongera maaso n'okukubiriza abantu mwenna okwongera okujja okuteekayo obubaka bwammwe bujja kubeera nga amannya gammwe gasomwa musobole okubeera nga tutambulira wamu tubeeko kye tubyudinga wano ku mukutu gwaffe
tujja nakolayo ndowooza inabeeranga WhatsApp group anaagitandikawo nja kujja mu comment section kuteekawo ndowooza eziyinza okuyamba bannayuganda. Tetusosodde tetusosodde. Babarana babalala mwebya naawe nkusomye obeerako. Winnie Namayanja webale kubeerako ku Yugi Update TV. Hereni Zakamwita kooli ku Yugi Update TV naye abaweereza ka data sinnabalaba oba kabbo mbusoma. Nabyeko omu ye yakalangirako bamuyita Boba Interior and Exterior Designer Company Limited. We are in Jinja. We offer service like wall painting, wall painting, wall branding, tile fixing, terrazzo, plumbing, electro wiring, compound designing, general construction etc. Naye kati totaddewo namba ya simu banaakufuna batya? Baba Interior. Abantu batereyo enamba y'essimu yo basobole okubeera nga bakola ki, nga bakuwagira. Munzikiriza olw'obudde nkome wano. Obadde oli ku Yugi Update TV kosinzira ebbanga otuwuliriza. Tujja kukomawo tunaaba tumeeyongera. Mbaagala nnyo, mweraba.